Uganda, Byogere. Ni wagula yengege amara ogula yengege ni bajifumba bajitema mundo za pieces za linga nya ni bafumba ni balia kati bamala okulya ono ono musaunga amazo kungamba ekyokola kati nange nnenkola muko byange byemba nkoze mu ngo omuntu nimbaga amulete kyenyanja tukifumbe kati nze yali afumba nenga boiro ngate muli munnyo nimbaga amba mulie kati bamala okulya mbaga mmazo okulya boiro ngate waliwe byokulya birala jasi kyenyanja kyokka bakifumbe boiro bakirye nga mbateredde mukono buddagala butonotono ne babirya bamala okulya omufuni bamulamu poliisi nebiyingiramu poliisi nemukwata awo n'abagandi nomba mumukutte mba munkutte temwina gye mugenda okola n'ekintu kimu n'omufuunu mulaba ayingidde mukomera omufu ali naye buli wagenda omufu ali naye no waba agenda mu bbaala omufu tamukkiriza okufuluma ebbaala nga ye omufu nga tanaba abatuwuliriza nsaba basabire maama wange emikono saala maama wange ayina ekintu ekimunywamu omusaayi ebintu byalema okunkwata kati byalumba mukadde. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Obadde otugamba nti okukitegeera okutegeera ono eyazuukira nayoza ne ku bintu wali olina gw'ogenza okukola mu kusooka. Nali ngenze bankubira ssimu. Nasooka ne ngenda mukyalo eyo wa maama wange. Kati we nagenda yennyina emikwano gyange eyo mukyalo be nakula nabo. Kati oluusi buli bwe mba ngenze mukyalo mba nnyina okubayitamu. Netunyumyanyumyamu. Kati basooka ne banyumiza emboozi ne baŋŋamba naye gwe maani ennaku tukulaba ku YouTube tukulaba ekintu okitute naye wano tulina omusezi yatulemerera wano yakwata omufu n'amutwala simanyi mulya eyo bayita ekisanja naye omufu n'akola ki n'amulemerera era mulina ne kade nebagamba munyumya bya nze ng'amanyi balimbi okusaaga nga banyumya nga we baseka yono yennyini gwe nkubidde. Gwobadde oyogera naye wano? Gwe nkubidde. Mbadde mwogera lunyolo. Alina nebyayogedde mpuliddemu oba yafiiri oba agambye. Waliwo yafudde naye n'addamu n'akola ki n'azuukira. N'addamu n'afa leero nti yazzeemu kudda. Kati nze bwe banyumiza. Saabitwalanga kikulu nnyo. Mbeera awo ne tudda mu byaffe byaffe byaffe. Kati nali njaali awo nagenda okulaba ku baana abakozi bange abamu bennyini ewane ewaka. Ate nabo nga banyumiza ekintu kye kimu. Nti okimanyi kuba abaana abaliyo naleetayo abalala bapya. Nga bavudde era. Era mbajja eyo mu kyalo. Kati nabo ne banyumiza ekyo ekintu. Niŋŋaa naye mu ebintu ebyo mubiggyawo. Kati bwe nawulira nga batandise obinyumyanyumyako. Niŋŋamba nange omuntu ayagala okufuna ekigenda mu maaso. Kamba tuze banyumize. Batandika okunyumiza nti waliwo omuvubuka yali wa booda baamutomera ne piki ne jjajjaawe yali yalayira n'agamba nti no nze muzzukulu wange tebajja kola ki kumulya. Nti bwe yafa ne bamuziika. Kati bwe bamuziika kitundu kirala disitulikiti endala. Kati ono nti ne wavaayo omusezi ku kitundu kye bayita eyo kisanja. Nti yakola ki yamuggyayo n'agenda nti ng'ayagala mulya naye ate kisanja ekituufu kiri nti nange nga nkyali mukyalo eyo ne kati njitya kuba aba akinyumizangako si kinyumya nti nomboozi eri awo naye ng'ekituufu kiri nti gye kiri abasezi gye bali eyo gye bali kati ne baŋŋamba omusajja yamuggyayo ali ekisanja naye omuvu yamulemerera yamulaba naye abalala tebamulaba. Yamulaba nti baleeta ne poliisi bano bwe banyumiza kubanga biri byabali emikwano gyange saakitwalanga kikulu kati bwe nakomawo wano ate ninziramu ne nfuna eno emboozi ku baana abakozi bange kati bwe namala ogifuna ate ninziramu nzizeeyo kuba maama wange mulwadde kuva luli tawonanga yalwala kati mbeera ngendayo mutwalira ku ddagala buyambi. Mmala wiiki nga bbiri nga nzirayo wiiki emu nga nzirayo nga ndaba embeera gy'alimu kuba nze mulabirira. Kati n'enziramu n'enzirayo kati bwe naddayo ne ŋŋamba naye kansooke nzire ku baana abalenzi mbabuuze
nebambuli ebintu nga bali serious kati ono gwe nabuuza ono gwe nkubidde essimu yali ayina abalala abali awo ate yali tanaba kunyumiza omulala ate n'akikoonako n'atandika emboozi ono kati ng'asirise ate ono ye bweyasirika bali ono n'anyumya n'oli n'anyumya nti ate nawulidde poliisi yabiyingiddemu poliisi yakoonye n'ennyumba ye bagezaako okunoonya omufu omusajja yagamba omufu amulala naye abalala tebamulaba Ni babinyumya. Msezi yeri pa kupolisi. Yageda kupolisi bintu nga bimulemere de abantu b'ekitundu benyini bawulira ekivundu nga kiwunya. Ekivundu w'ekiri naye omufudi bamulaba. Polisi n'ebiyingiramu, polisi n'emukwata awo, n'abagandi n'oyumba mumukutte, mba mumukutte, temwina gye mugenda okola n'ekintu kimu n'omufu wuno mulaba. Ayingidde mu komero omufu ali naye. Buli wagenda omufu ali naye. No waba agenda mu bbaala omufu tamukkiriza kufuluma ebbaala nga ye omufu nga tanaba kkoowa ebbaala ate obubaala bweyo mukyalo bukola bukola yi bakeesa obudde fe buli we tugenda etusula mu ndigi kaakati n'atandika batandika okunyumiza ekyo ekintu bamala okinyumiza engamba kyandibanga kiri siriyasi kuba anajja mu tawuni bo bali mu tawuni mikwano gyange gyenjogerako bo bali mu tawuni kuva eri mukadde waali kati bwe twamaliriza waneeno n'enzirayo ewaka kati bwe naddayo ewaka twali tuli mu kulya emmere ne maama wange nga tuli awo ngamba naye nawulidde nga bagamba nti eno waliyo kino ne kino ne kino n'agamba nti ye nange mu mawulire ago ngawulira ku lediyo balanga bulijjo babyogera bannamawulire bonna batuukayo poliisi yatuukayo bannamawulire be bonna ne batuukayo kati naŋŋamba nti bulijjo mbiwulira ku leddiyo munnange omufu ali eyo yabalemera beki neŋŋamba mu maama wange mukadde musaye mukazi ali mu myaka nkaaga n'ezisobamu watuukiza okunyumiza kino ekintu bali abalenzi tebali mu lwali kati kino ekintu kyamazima kati nange mukadde bwe yamala okunyumiza kati mu kifo wano we mbeerera mu kyalo wano mbeera nkyogerako wano eno mbeera ngamba nayemanyi mulimu gwokola alabaemotoka kati neŋŋamba kati nentandika kinoonyerezeka awo mukyalo ate eri ewaffe nga si eno wano abalenzi we bali ninga naye wamba kituufu ndi ne wali omusezi eyajjayo omufu n'agamba ye mulenzi oyo yali anywera ne wano twali tumumanyi wano tomumanyi buti ate ng'omulenzi gwe baŋŋamba yafa nali mumanyi naye sikyamujjukira mu feesi kati nebanyumiza nti munnange nti bituufu biki biki neŋŋamba kyandibanga kiri siriyasi sakitwalanga kikulu era nembireka awo mboozi nnaku ssatu maze binoonyerezaako neŋŋamba kirabika gyebiri nembivaako nenzira eno mu kibuga kkola egyange kati mu kudde eno ne wavaayo omusajja omu akola ku rediyo emu emasindi nankubira essimu nga ntadde ku rediyo dairekiti naŋŋamba nakulabako ku mukutu gwa YouTube nti gw'oli mwana waawaneewaka tewali mufu akulemerera naye mbadde nsaba ojja otuyambe kwono omufu neŋŋamba ate omufu abadde ki naye n'oyo yenyini ankubira simumanyi naye yanoonyereza ku nnamba yange n'agifuna kati bwe yagifuna n'ankubira kati kwe kunkubira n'atandika okuŋŋamba eyo neŋŋamba omufu abadde ki nti omufu ali eno okisanja omusezi yamugjayo nti ayagala mulya naye omufu n'amulemerera omufu avuuse mufu twegamba ebintu ffenna bitusobedde baleese n'omusawo omuganda ebintu biganye omusawo byeyalemererwa ne baddamu ne baleeta n'omulala omulala gwe baleeta yafa niŋŋamba ate nze gw'oyagala okutta baba baleeta omusawo omuganda ate nze lwaki nze gw'oyagala otwa nze siri musawo kye n'agamba ffe twakulaba tolina mufu akulemerera oziikula abafu bano aboogera simanyi waziikula omufu efooti n'abula n'addamu n'akomawo ng'amaze okugamba nti agenda kudda kusaamula noono jangu otuyambe ne mugamba muzeeyi nze gw'obigambo ebyo ate yagenda okunkubira essimu nga neebase nga nze munayenze omufu ate bw'abanga musezi yamulemera omusezi ayina amaanyi nze siina amaanyi kati kwe kuddamu n'aŋŋamba oli ku radio direct n'addamu n'akoonako wali kavolyumu nempulira kati ate bwe yamala okoonamu n'adda nemugamba ekituufu kirinda omusezi bw'abanga yamugjayo mulya n'amulemerera ate jjukiramu ekintu kino kakalaamu nakugambako nti ewaffe ewaliyo omusajja yajjayoko omufu n'amulemerera n'amusibira mu siringi nakyogerako kwe ebintu ebyo byapeninganye ewaffe ebunyolo nakati ne kati omuzoogo gyeguli kati ewaffe abantu amagezi ge bakozesa okuziika omufu ne bamuziikamu n'eddagala
nga tosobola mukola kintu kyonna. Kati kye kireetera abantu okubeera ng'abafuba balemerera kati oyo ayinza okuba ng'alinga waakuna kw'abo bantu b'empulira omuyasenguka n'okukyalo ewaffe wenyini nyini ku kyalo yali mugagga yasenguka ng'omufuna yamulemeredde ennyumba n'agirekawaawo ne kati ennyumba gyeri nene ennyumba nene ya mugagga era naye baatunyumizanga tukyasoma kaakati bwe yamala okunyumiza ekyo nemugaawa ebbanga ndi ku mpewo naye ekituufu kiri nti omufu nyina okusooka okukola risaaki omufu oyo yamulemerera atya kiki ekyaleetera okubaawo ani ayina gyakimanyiiko nembe mubuuza rediyo ku rediyo kwennyini neŋŋamba nti fena twaliyo omufu yamulema naye yo omufu amulaba baamutwala ne ku poliisi n'ebbaluwa weeri nemugamba kakati mba mwatuuka ku poliisi ate nze mugenda kundeeta muleese basawo baganda basawo bagaanyi kati nze siri musawo kati nze ate munjagazaaki kawo ne bagamba nti gwe tolemererwa mufu yenna watugamba tolina mufu akulemerera neŋŋamba nange owenyumiriza mukuzimbula abafu baasi neŋŋamba no kaakati no nange bwe mba nga mwagala mbakolere ogwo omulimu kubanga nangwe mulimu gwange okubalaga nti no siremererwa ku rediyo nimbagamba nja kugukola naye njakumanya ni avunaanyizibwawo era njakumanya n'oyo gwe muyita omusezi yamuggyayo njagala mulaba tubyogereko kati ne baŋŋamba nti kale tujja kuddamu tukukubire kati yali yakavaako ku rediyo nankubira nankonekitinga nabali netuba nga tuliko bantu basatu ku ssimu emu nankonekitinga nembagamba ekituufu kirinde ekirinde ekyo kijja kusoboka naye kisinzira nyina okusooka okutuuka ku gulawundi sigenda lamuza ssente nga sinabakumanya kubanga baŋŋambye bino nebino nebino n'ebintu ebyo eyo sitole nali natandika dde ogiwulira naye nga saagala kuvaayo kubanga nyinza ovaayo ne bagamba ate nze nange kenyini nalimu mu lukwe lw'okutta ki omuntu oyo yennyini gwe bajja kuba ajjukira yafa baamutomera butomezi kati nga sisobola kumala gavaayo kasamwe kenyini abatuukiridde okunkubira era nga bwe munkubidde ŋŋenda kujja tulabe naye mugenda kumpa amafuta kabo nibambuuza amafuta gambeka nembagamba mujja kumpa 25,000 okujjaawo amoroka yange enywa giwamwalia neŋŋenda kati we nagenda nali sigenze naalia nasooka neŋŋenda n'eri emotoka enene grand ice kubanga nkimanyi era bwe ntuuka wali nenkutula diiru yange ozikulirawo kati jjukiramu yavaayo mu ntaana kati yo omufu wali abamulaba nemanya nti no bwe ntuuka wali omufu oyo niyomukwata bwendi era mbanyi n'omuteeka mu motoka mutwale muzza eri gye baamujja kati okutuuka eri nenoonyerezaotwalaki mpewo keesi jjukira oli ye keesi agira n'omufu amulaba nga bwondaba bwoti kiraba nze nawe nali simanyi nti no gyebiri kaakati nentuukayo nembagamba mugenda kumpa 25,000 nebaŋŋamba tulina 11,000 nembagamba nti ago mafuta gembasabye gantwala negankomyawo si kundeeta kokka nebaŋŋamba kale tugenda kuwa 20,000 kati ate ng'amanyi nti nemotoka ogenda wano ogenda n'okudda mba ŋŋenda kuteekao 28,000 kati nga nkimanyi bembasaba 25,000 wentuuka eri nyinza obagamba kakati okutandika omulimu gwammwe musooke mumpeeko sente meka bwezi nti naatoopingako awo kati ne bansindikira 20,000 bansindikira 20,000 neŋŋenda kati bwe nagenda nembagamba njagalaani oyo yennyini gwe muyita musezi ennyumba omusajja ennyumba ye nga baagikoona yaggwa wansi banoonya omufu yagamba nti mulimu omufu omufu tibamulaba bakoona basimyesimye omufu tibamulaba kati awo omusajja asula wansi waki w'omuti ali awo yateekayo ebiveera byo mwasula kati bwe natuukayo ne batuyitira muganda we n'ekyamaani ne tugenda omusajja ne tumulaba omusajja n'anyonyola naye engero gye bandabamu ndowooza baali bantunuuliramu ne bangayamuko ne baga kati kano akasajja kagenda kukola kiwano okiraba nembagamba nembabuuza ebibuuzo byange kati oli nembagamba musooke mundeke munjogere naani noono gwe bayita omusezi kati nentuula awo ne tutandika okwogera kati ekyalikwekwekerera asazewo ayogere amazima ekituufu kiri nti ekintu kyamulemerera lwatu kyamulemerera naye kati ndowooza simanyi oba aliddamu nakulya simanyi oba waba abadde muliwo abantu simanyi oba aliddamu kaakati nemubuuza ebibuuzo byange nemugaba kati omufu gwogamba nze nga simulaba tinagamuna ajjira ku tayimu si nti abeerawo ajjira ku tayimu
olusha inzo kumalo lunaku natajia namala najia kumbe omufu ba mugamba omufu ya mugamba ntinzo kunzi zayo jewanzi jia abanzika beba ino kujia wakoleki wanzizeyo ne aba muzika na obe njini batia kubango mtu ba muzika hate baba nyumiza ndio omufu aliwa hate na yeye nyinyi naddamu na abalabikira abamuzika na abalabikira ba family nti gundi yantwala okiraba mu family yabalabikira nti gundi yantwala kakati bwe baduka na nyumizeze mbozi wade ni mugamba kakati go badote esotya ti munaye jidufu chiri ntwale ndo musawo etuleta ne wokubiri owokubiri yafwa yatwale bango baya male nako bajalinge nakunganya yangame nakunya satu ao nafwa bamusanga mu nyumba nga afudde ate omuzogo gwa kufua kumalaga sanga omuntu mu nyumba nafwa ewafe jeguli nakazika abanda basobanga mbanna abatalwadde abatakoze ekyo sanga kumachanga koze eki nga afudde kati ni bangamba ndo musaho naye bwate weyafwa nimbuze ebuzo ya nimbaga akakati omufu oyo osubira inzo kujanga di kubanya inzo kubera wanange njagala mmula bako ko ina nga tojja mmula kubanga nze mmula banzeka kati yao ne ngamba njagala chama anion mubuze na yebi buzo byange manye chama nanga mensongezo ziri ku polisi ziri wano ze sina kyengendo kuyamba ne just kyendo kimu kuwa barua ogende ku polisi polisi baba kukiriza fe tujja kola ki tujagenda necho kubanga tosobola kola ekintu kyonanga tosoze tuka ku polisi kubanga ensonga weyatukira ku polisi polisi yakone nyumba suzaji nyumba ye kati ni banga ensonga ezo ziri ku polisi emba gamba kali kati chama ni wena mawa kuogeramo na yene njogera mukono oli kaninzira ku muganda wono omusaje yita sima ye musezi kati wenadda ku muganda we ni mugamba muzeyi oli mulabye chama ni mulabye nawe nkulabye embozi nujuzi naze ulira ku radio ne baddamu ne bampita ne bandwala ku radio direct ne tubinyumyako kati wetu amalirizao ne mbagamba njagala sende zange milioni 10 na meka 12 omufoyo tugenda mufuna tumukwate tumuzeyo milioni 12 muzirina ndino bodi sabaka kadeka muti tukalina wa sende zagwao ibintu bintuludde banga sende zagwao ndo tsalaka kadde kamunde tukalina tetukalina ningamba kati atebana nimbagama kati musoke munonye sende bemuna wa mweso otinzi mujja kunkubira simu bangamba kali tuberane tunyumya ngama yindi no banyinzo kubajja musende nimbagama kakati mumanya chiriwo okuveri okutuka wan hatengende ku police hatengende wan amavuta gawedde musoke munyongere emitwalo 10 ne banyongere ayo emitwalo musamu bambe emitwalo musamu ne tugenda mu bala nsula mbale ngera ne nkomawo kati mukunda ne wadamu ne waita wiki ndale ezi bidi ate wiki bidi adomu ze olio mufu na amufukire kirala olwa data buse ye aliwo kujja buli lunaku ino kujja mirundi nge biri ne baddamu ne bankubira esimu kati ate mukunkubira basanga nyina program yagenda mu kyalo nali ngenda mu kyalo eyo kulaba nali ntwali ya maama oba nali muntwalire n'anansi bikibwe ebityo kati bwe nali ngenda bankubira ku lunaku lwali lwa kusatu ate nga program yanga nyina ogenda yo Friday kubanze entera agenda yo Friday nkomawo Monday ku Saturday mbeera mu weekend eyo kati bwe bankubira esimu ne mbagamba nti ngenda kujja na ye tugenda soka kutula ku meza mugenda soka kumpa ako hafu ye sente ezo nsoke mbalageko okumala okubalagako mukwate sente ezo muzimpe ni banga tosala tusalirako oba tukwate lino ettaka lyennyini tukole endagaano lye tuba tukuwa kubanga titaka tulitadde ne ku bei twagala litunda omusajja tumutaase ettaka lirye tulitunde nembagamba anze sagala ttaka n'ekitundu kye bangamba nze nakitya ddanga nkyali muta ate kye mwagala okuntwalamu eri n'oba olima ekimere n'oba olima ye emmere tesobola kukula eri abasezi buli ekitundu kye nkugamba kirimu oyo omusezi bakuwaana nti oli mulimi tosobola n'oba abakuwaana badya kakati nembagamba nze ebyettaka eyo sibiriimu biki biki kati bwe nagenda enatuukayo nembakubira esimu nembagamba mwendi mu ttawuni nazze nazze nabadde nze nga nyina byenzizo okumaliriza eno naye mwendi mba muneetaaze wendi kuba baali tebakimanyi nti nungenda kujja nze nga ndi mu byange kati bwenamala obakubira ne baŋŋamba kale katulabe ekyokukola kati ne baŋŋamba
tuina we mitwalo gafaga asatu. Emitwalo asatu ago twagala kumanya kituufu ntine kintu ekyo kyoyogerako kubanga olaba abasawo baalemererwa. Ogenda tukolerako. Twagala kulaba amazima ogenda kikola kubanga naffe bagenda tuwe namba. Ate ne tutandika okunoonyereza ku YouTube. Ne tukizuula nti n'olabika. Oli mugambo ennyo naye twetaaga okumanya onaasobola osooka otulagako. Kale ni maka kati mitwalo asatu gigenda kunyamba ki. Olwo kati we naddayo na Aliya. Maka kati mitwalo asatu gigenda kunyamba ki. Kale mufune lwakiri miliyoni nga bbiri oba emu kitundu manye nti nammwe mubadde mugezezaako. Mbagambe mitwalo asatu ge tulina. Ne mbagambe mitwalo asatu munaye sibiriimu. Mbeera awo ne nzira mu byange. Ekiro zaali ssaawa nga ttaano. Agenda okulaba ssimu. Ndi mu bbaala ng'ennamba yaabwe. Nga bankubya ku ssaawa nga ttaano za kiro. Naye ennamba eyo yali ya mukyala muganda w'ono. Kuba naddamu gikubako omukyala eyankwata naddamu n'anyumiza. Kati weyamala kunkubira ekiro awo ssaawa nga ttaano nga ndi mu bbaala. Saasa wakwata ssimu. Bwakya ku makya nasula mu mmotoka. Bwakya ku makya nimukubira. Ngamba naye nalabye missed call yo naye nabadde nkoze ekinga nkoye nga ssaawa kwata ssimu. Nangamba twabadde tukubira wano nga tutuddemuko kakiiko nga twagala kulaba eki ekyokkola ne bakuŋŋanyayo obusente ne baweza emitwalo aga ataano. Bwe baweza emitwalo ataano kati ono omulenzi ono gwe nva okkubira essimu kwe kuŋŋamba nangamba omanyi soko bajjeko aka kasente kubanga bw'omala zibajjako sobo bagamba mwongereko soko bajjeko kasente. Sende woziteka mu nsawo tozibaddiza kubanga era bagenda kwongerako sende bwoba bagambye nti nu mbadde mwongeddeeko sigenda kukola ki sigenda kukola soko bajjeko sente ne bagamba muleete sente ne baleeta sente kati baleeta sente basooka ne baleeta aga emitwalo asatu baleeta emitwalo asatu ate emitwalo kkumi giyina gye gyava waliwo gwe baakubira essimu eyo mu paaka nanteerako ekkumi nagenda okulaba bakuŋŋaanya awo olukumi lukumi nkumi bbiri bbiri biki sente ne ziwera mitwalo aga ataano ne bazimba. Kati baamala ozimba ne mbaga kakati mugenda kumpaamu nko olunaku lwaleero lwokka. Kansooke neetegeke nzijje kuba nze ndi waakuno ne bagamba kale naye nga mulimu okweraliikya nga beeraliikya nga bagamba ono mulaazi mu muyaayo ono ayinza okuba atubbye. Awese. Ayinza okuba atubbye. Ne mbagamba omu yasooka n'agamba oba tusooke tukuweeka emitwalo nga asatu abiri ojja kugasanga ng'oze. Ne mbagamba ne ssente ze mumpa zennyini tezimala ate kati ompe mubitundu kati kitegeeza oba toyagala kukolere olaba natwala obuvunaanyizibwa nga mmaze okunsindika ssente ez'amafuta ninzijja ate nga temumanyi kati kyoyagala ga emitwalo ataano ge ngenda otwala. Ne babeera ne bazimpa ne ŋŋenda ne tudda mu bbaala yaffe kati wajja ku makya ne nzirayo ne mbagamba kakati mugenda kwongeramu ssente. Tolambalagako sinaba embagamba mumanyi sente zammwe ntono oba mbaddize sente zammwe kubanga omulimu gwame okyobola n'abagabe mumpemu olunaku lumu nasoose egenda nentunulatunuliramunko ku mbeera yange n'oyo mufu gwe mugamba nti najja buzi nagenze okutunuliramu olutalo lwengenda okulwana lw'amaanyi nnyo era ekindeese wano kubaddiza sente zammwe eza kunyongera sente mulonde mu kintu kimu sente nzirina wano naye nga yeekaza ng'essente mu nsawo yange nga nsigaza emitwalo 17 twazinywedde mu bbaala zaaweddewo singa baŋŋamba ntino zituddize aga katonda muguno ali ngenda kukubakuba ssimu ani bazinteerako kaakati olwo neekaza musooke munyongere sente oba sikyo mbawe sente zammwe ze zindeese mu bulungi mbaddize sente zammwe kubanga omulimu ngulabye omulimu munene nnyo sijja kugusobola n'obwo obusente tebujja soboka mbale ndisabozi bajjako miliyoni 3 omusajja n'agamba miliyoni 3 saawa zino omuntu sente agenda zijjawa ekituufu kyekyo mbagala kyekyo mwesootinge mbaddize sente oba mugenda kunyongerako sente nagamba muzeeyi kituufu tetulina sente zetugenda okwongeza naye zennyini wazirabye engeri gye zazizeemu ono yazijja eno omulala yazijja eno omulala yazijja eno ne mbagala kale kati ngenda bbalagako naye okumala obbalagako okumujjayo omuvu wammwe muteekaawo kumuteekaawo naye wemala omuteekaawo musooka kuleeta ssente zange zonna zonna nga bwe nazibasaba ngenda mujjayo mubateere awo mubalage nti nomufu wammwe yoonu nammwe kenyini mulabeko kubanga oli agambye nti najja n'abula
nakomawo nabula nerero runu tagenda kubula ngenda mujayo muteka nesende zange buziba diziriwo mufoyo ngenda mubalekerawo paka mulifu nasende zange no mara miyaka eji mufoyo mujja kubera naete mugenda muzika zacho ogende ne bakankana mukawo maka ngenda balagako kati ono mulenzo ono gwenkubide simu yali ali mu town nemo kubide simu Nemo gamba, njagala kunyambako, onoonyeze ekintu bweki neweki. We batunda ebintu bya buwangwa mu tawuni omu. Okindeetera ofune boda ojje. Kati nze we nasigala eri nga ndi eri ne tudda mu walagi ne tutandika okunywa. Nga tulinda onu gwe natuma andeetera ebintu bye musabye. Ntandika okukola omulimu gwange. Kati Nagenda okulaba ekituufu kiri nti sirina amaanyi agasobola kujjayo oyo omufu. Ndeese biriba omulenzi amaze otuuka bireese nga ndaba buli kimu kyonna kye ngezaako okukola sirina engeri kye nsobola okukola. Kati kwe kukubira omuntu omusawo wange eyansala eddagala ku mubiri n'emunnyonnyola n'aŋŋamba ddamu onkubire ku ssaawa ssatu za kiro. Bwe nzijja okugamba ekyokukola. Kati olwo mission ekyusa. Nze ŋŋanze wannalemererwa ne nkubira ki? Musawo wange. Bwe namukubira naŋŋanda ddamu onkubire ku ssaawa ssatu za kiro. Tulabe ekyokukola. Kati ne mugamba bano ne mbagamba ekituufu kiri nti kati ssaawa zino ebintu bino bigira bibeera wano nfune we mubitereka nja kudda kiro abantu bonna nga bakoze eki? Nga beebase. Naye nga nnina kye mbaze. Nga nkimanyi nti ssaawa zino sisobola kikola nina osooka kubira oli ssaawa ssatu ambulire ekyokukola awo ndyoke nkomewo enkeera nembagaa ngenda kudda kira abantu bonna nga beebase ne baŋŋamba kaale ne tubitereka ku olwo olunaku lwennyini saddayo saddamu nabbakube ne bankubira essimu kiro nga ndi era nga nzizeeyo mu bbaala yali sande ninzirayo mu bbaala ssaawa zaalinga ssatu awo nnya nga ndi mubireekana nga saagikwata bankubira emirundi nga mukaaga ndowooza muli baalowooza nti nabakola ki nabafera sikyakwata n'essimu kati wenaweza ezo ssaawa neŋŋamba n'essimu kanjijjeko tinjijjako ewojja ku makya kati olwo obuzaawera ssaawa nga nnyaawo ssaawa nnya za kiro ne nkubira omusajja oyo musawo wange ne mukubira kati wenamala omukubira naŋŋamba kakati ssaawa zino mbadde nkooyeemuko ojja kunkubira enkya ku makya ŋŋamba kale kati we namala omukubira essimu ninjijjako kati enkeera weyakya ku makya nemukubira we namala omukubira nambulira ekyokukola bwe yambulira ekyokukola kati ate biri ebintu bye nagula sirina kye nakozesako yadde n'ekimu kati we yambulira ekyokukola naŋŋamba naye ojja kumpaayo ssente ne mugamba ssente mmeka naŋŋamba ojja kumpaayo emitwalo abiri okola ekyo ky'oyagala kati ne mugamba emitwalo abiri nga sizirina ssaawa ze naŋŋamba tewali buzibu gwe sooka omalirize by'omaliriza neŋŋamba naye bano abantu mbasaba essente naye babadde tebaana bakumpa kasente naye babadde baagala nsooke nkole ki mbalageko jjukiramu owange mu TZ naŋŋamba kale kati ogenda kukola bw'oti ne bw'oti naye ky'ogenda okukola gamba oyo omusezi yennyini agule ekyennyanja ekibisi akifumbe abo bennyini abaliwo kyamaani ne muganda we n'oyo omusezi bali ekyennyanja ekyo naye ky'ogenda obateeramu obateeremu bino ebintu bwe biti omala bubateeramu okole ki obawebo babirie ne mbagaba muguleyo ekyennyanja ne bagenda mu tawuni ne bagulayo engege abamala ogula engege ne bagifumba baagitemamu ndowooza piisi zaalinga nnya ne bafumba ne balya kati bwe baamala okulya ono omusawo ng'amaze okuŋŋamba ekyokukola kati nange ne nkolamuko byange bye mba nkozeemu ng'omuntu ne mbagaba muleete ekyennyanja tukifumbe kati nze yali afumba naye nga boyiro nga temuli munnyo ne mbagamba mulye kati bwe baamala kulya mba mmaze okulya boyiro nga tewaliwo ebyokulya birala jasi kyennyanja kyokka bakifumbe boyiro bakirye nga mbateereddemuko n'obudagala butonotono ne babirya baamala okulya omufu ne bamulaba bali bennyini bonna abaaliwo abaaliwo ne bamulaba ne bakiyamani bonna ne bamulaba bwe baamala okulya nga bamaze okulya ne bamulaba keesi omanyi zino keesi eziba mu bugoye oba buba bwa papo mukeesi buno baziikiramu abantu mu kyalo omufu ne tumulaba ng'ali awo ne baŋŋamba tumulabawo ne mbagamba kati mumanyi kye muba mukola mukwate sente zange muzimbe si kyekyo mbadde mwagala
mubulijo mbade temumulaba kati temumulaba nitumulaba nimbagama kati wase tukido kuva wali we mumulabira nitumuzza wani abatagenda vao mpaka kutuko mpaka we mutuzo kumpa sente zange mimi kwade sente kitundu mukimpe muteke wani then we mfuna vumba gambe kati mugye wanu mutwale wa twale muzike ibanga kitofu mufutu mulaba nagenda kuvayo bana maulire ngabazenga bayitirivu bante kako ne credit direct ne muganda wange mukusimbula yo kuvayo ne mvayo omufunga mmulese wawo ne mbagamba kati nze ngenze mwe sorting nze ngenze etudda mu town kati olwo moto katutudde mu bantu abo bantu banna ne bana balenze benali nabo bo mufude bamula nenga abantu kitufu kiri ndi bachamani muganda wo mugenzi muganda wono gundi wono yali omufu obane mukyala we waliwo mukyala wa wono mukyala wa gundi ono muganda wono oba muganda we oba yali muganda oba si muganda we ngabo manya abaluru beyo buli ombu abera mululu abera wa luganda so we bati we bali kati ne babanga bala omufu ne bagafe tugenze batugaka kati tugenda kola ne mbaga mukwate sende muzimbe era bimalo kumpa sende nze ngamba kolera kyemwagala kati bayino kunonya abantu ababaziika omugenzi ono bajje nawo bennyini omufu bamwerabireko naye ate bwe batuukawo tebasobola mulaba era nabo bali suppose kulya ku ekyo ekyennyanja naye bennyini bakole ki bamulabe embaga nze ngenza ne tugenda kati bwe twagenda ne wayitawo saawa ezi saawa ssatu wayitawo saawa ssatu banu omufu n'ababulako kati oli yamulya ye n'asigala ng'amulaba kubanga yo oli yajjanga ku tayimu ye n'owaba agenda mu bbaala ng'ajja ku tayimu ye n'addamu n'abula kati nimba gamba kati ekyokkola tewali nze ngenze nyina ebyokukola bingi kubanga sente zibalemeredde ne bakwata awo endagisi baagala tuteese ettaka balimpe omufu mbayambe mbajjeko ki ekyenena nimbagamba munaye sikisobola ate nange kennyini nga balizaboze okwata ezo sente nga tugenda zigabanyamu bantu babiri n'omusawo wange tugende omufu tumubajjireyo tumubateere abagende bamuziike kubanga yemanyi musawo ye yali agenda kunzijjako miliyoni nga bbiri nengamba sina kyakola kanjireke kati ate ne tudda mu tawuni ate kudda mu tawuni eno nga ne batandika okunyumiza emboozi yaani y'omukadde eyafa kati emboozi eyo twajja nga tuginyumya mu motoka olwo nga tuvudde wali kati bani batandika nti mwana bafunabo si bangu waliyo n'omufu ali eyo waffe yafa juuzi n'addamu n'azuukira ye nengamba nolwokuba nti nimwe mulabe ntituve olwo tuli mukunywa nengamba bano abalenzi olwo ne bakuta obucupa bwa gundi bwobwenge obwekyalo ne batandika okunyuma emboozi ndi olaba n'omufu ali eyo waffe kirasa eyo omufu yatulemerere ayi yafa n'azuukira n'addamu n'afa n'azuukira kyokka baguze keesi omufu ne yeekyanga ogwokusatu mbu yayoza n'ebintu gyali eyo ngamba ye biki bino byebanyumya kati ku olwo enkuba neegenda neetonya bali lunaku lwa sande yatonya nga mpitirivu ne tudda ku saluuni yo n'omulenzi gwe nkubidde essimu kati bwe yadonya twagenda okulaba abantu nga bakola ki bavaayo nga bangi weebati nga bajja abakadde nga yi bano abantu bava ku kyaki kyaki nga tebanabakola ki kati be baali bajja ne mbuuzaako omulenzi omu yali asala enviiri ng'ovudde ku bano kuba yeye teyaliimu mu mboozi zaffe ze twali tunyumya nemugamba yi nga neetereza muviiri mu ndabirwa nemugamba yi hospital bano abantu bavaawa bava eyo wabadde embaga kati omulenzi naye naddamu n'aŋŋamba nti waliyo omukadde afudde emirundi kati guno gwakuna leero ne bamuziise baleese n'endongo temukkiriza kuddamu kukola ki kuzuukira neŋŋamba kati no bano nina okusooka kuddamu kuwuliriza eno emboozi bulungi kubanga bali banyumiza nga tujja mu mmotoka era olutuuse wano ne badda mu byabwe kati ate noono anyumiza gwe tulese wano kyandibanga kituufu kyokka ni gye banyumiza we banyumiza okuŋŋamba nti no oyo omukadde afa n'azuukira neyiba wa mukwano gwange nnyo kikumi ku kikumi ye yandaga omusawo gwe nagendako eyanyamba nga nkyali mu kyalo eyo kati n'afuuka mukwano gwange kati nange kwe kusimbula emmotoka nga kumpi nga ndaba nawo okusimbula emmotoka ningena ningakanga embuze ku kyali wange enatuuka musajja mukulu musajja mukulu ayinza okuba ali myaka nga ana eyo ataano ntuukayo era nasanga abantu webali kulumbe bali awo engamba wano mwafiiriddwa naye kwe kunyumiza nangamukadde oyo omulaba
yasoka nafwa nitusonda wano sende zekati byolumbe byantama nokuntama nze nokuzika sizi setola antivalia siri nye nayo byantama ntumunaye twagenda yeyo omufu afudde tulese kesi tusonze sente mbu atena damu na azukira kesi ne bagireka awo atene bagambo liya jibaguza demo ajigula jisubule naagana nagandi yeta za kesi mavega ni bagireka awo atene waitawe nakusatu na atena damu naafwa abantu baze mulumbe bamaze ndina do mundu azukide buli omwa genza tero ni baddamu ni batwita lero ni weya fudde bamuzise buzisi tebale sena faza tebale sena chiba bamuzise buzisi nzinganda bawo bwenti ekiduvu kiri ndisala bawo okusaba kunna nga bamuzise enkuba kwole enkuba yatonya mpitirivu era we navayo yo nga mazo kunyumize mbo nenga anyumize mbozi simuvubuka musajja mukulu simusubira mukulimba ola mazo kunyumiza katade nageno kulange simwe nkubirwa bali abantu bali mukungu ya ninga bali abantu tebaina sendi kwe kudda munu mukasenda netunyuamu netunyumyamu bwe twamala kunyumyamu netunyumya tuli mu mbozi ndalolu yaffe kati tuli mu bilala abantu bavude mu lumbe bakoze eki tuli mu mbozi za fendala nnyo netunda mu bala netunyuane ngame nkera nyinokola ji okudde takala na nyinokusimbula yoku machasa wanga 3 angova ngempedde mu ninga bakali tubeera ne tunyumya waliwo akabaala kali ekasula mpaka ku makya ne tubeere ne tugenda mu kabaala ne tuvaayo twavaayo essaawa nga 7:00 twavaayo essaawa nga 8:00 asula mu motoka enkeera nneetegekaawo ne ngenda wa mukwano gwange ne naaba saddayo eri wa mukadde ne naaba ate ne nfuna mukwano gwange omu yali ansaba omulimu ne ngamba ndingenda kujja naye ne Kampala kamuteke mu motoka tujje atandika okunkolera okunvugira ng'emotoka emu ne tujja ne tusimbula ne tuvuga ne tuva kati twali tugenda tuuka kafu ne bankubira essimu nagenda okula MTN ne bwe yankubira essimu namanyirawo nti no eri mukyalo eri wa mukadde bayinza okuba abakoze eki bankubira okumbuuza wa wendi saasobola kukwata kubanze wengenda mukyalo waffe sisiibula nvaayo buvi ate n'okugendayo sibagamba nti no nzijja nagenda okulaba simu nga bankubira nagenda okulaba nga bankubira simu enkubire ini nga mene simu yaani kati mukunkubira nagenda okulaba bankubidde nnyo ne bansindikira meseji ngamba ye meseji ona ani ansindikidde meseji nabeza meseji enkyagirina wano meseji enkyagirina wano ne bansindikira meseji meseji eriwa njirina wano meseji enkyagirina wano Nese mobile money ozifuna ne world limit. Abantu banesiga bansindikira sende kuva bweru. Bansindikira bampe emirimu. Buli sikulolo kulika akasente. Ono na di one yali ankubira. Nansindikira eyo message. Omwana nga bamusuddewa mutoyi. Kati nangamba komawoso okofunegana amawulire. Bakweta agenda bakunoonya ojjo tuyambe omwana ali mukabira mutoyi. Ngana ebizibu byonna nga bigudde mu kitundu kyewaffe kiki poliisi bagireese abakwata amawulire babaleese bampita ate nzireyo nkole ki nzigyeyo omwana ate olwo bampise ng'omukungu kuba ajjukira bannamawulire basooka ne bandabawa eri nga ndikwoli omufu ate ne baddamu ne bampita ati omwana bamusudde mutoyi jangu ne ngamba naye mbadde ntuuse wala munyambe ntuuse wala nzirayo ntikomawo nagenda okulanga essimu endala enkubirwa ate ankubira owa poliisi nanga nza fande gundi komawo ningamba ye tetuddamu netugikyusa netuddayo kati mukunda yetu agenda okusanga toyi nga bamaze ogimenya ng'omwana omuntu ng'aguddeyo munda omwana amugyeyo amuziza ku ngulu omwana yenna ali awo tategerekeka maama we bamukutte ningamba kati bino biki kyokka n'ababadde mu lumba eri nabo bavudde ne batandika okunyumya ebibozi ebitategerekeka biki ningamba katusimbule emotoka ffe tukoleki tugende ekibadde kituleese kiwedde tewali kyamaanyi kiriwo ne tusimbule emotoka ne tukomawo kati mu kukomawo twali twakayisa mijeera ng'ogenda kuyingira nakasongola waliwo ekibira ekiriwo payini simanyi we balima muwogo awo faamu ya muwogo naye waliwo payini muganda wa nali siri ku speedi kubanga nali nkimanyi ekimpapya tekiriiwo nali ndinga mu speedi nga kinene nnyo nga 5 awo 6 n'ekintu ngandi mu mirembe gyange ngandi mu kaziki nkuba kaziki
Nimera woni tulimu kuvuga tutambula twali mu bantu basatu na nyina mukadde mulala gwendese twali mu bantu basatu noyo mulenzi gwe nalindese ngo kunkolera tuvuga ndugena ne tutuka mu paini ugana ndo agenda kulaa kintu kye sirabangako nalawo omuntu nga ayambadde suuti ne soksi asala olugudo tasala akola atya naye nga mulengerera wala waliwoka distance walako asala tasala akola atya takola ki tasalawo kwe gamba gyalaga yamanyi bw'aba akutte eno nja kudde eno bw'aba ali eno nja kudde eno nzi ndi ku byange tunyumya ebyaffe ne tuvuga netumutuukako bwe tuti okumuduka koloza omuntu omulaba mu feesi tomulaba mu feesi yaali bibye kati ye kye yakola n'addamu n'asala olugudo eno gy'abadde abadde asala adde eno n'addamu n'addayo waadi n'atuula wali pembeeni etulale lwaki twalanga kikulu kati ono omulenzi gwe nalininamu ye yaŋŋamba abo balaalo banabalunda wani nti abalaalo nabo bamanyi balinaki balina kamanyiro kaabwe batyo ne tumanya nti n'oli mulaalo telwaki twalanga kikulu twali twakamuyisa bwe tuti dakiika nedakiika bwe zibanga nyingi nnyo ndowooza zaali dakiika nga musanvu emmotoka yagenda neyeefuula awo wenyini ku dakiika ezo neyeefuula tewali ki mmotoka neyeefuula netwefuulira neyeekuba ekigo neyeezigula neyeetoolola emirundi egi wansi mmotoka neekwata omuliro eyiyoyo eyange yennyini wonkubiridde neŋŋamba ndi mu galagi ewandegeyawan eyi yennyini neyevulungula emirundi egi ena tetwaddamu kutegeera omulenzi saddamu namulabako alwa oyo yennyini gwe najja naye mukadde yasigalamu n'afunamu nk'obuzibu mu mbirizi wano netumugjayo netumutwala mu ddwaliro wali gundi emijeera ne bamukolako tebasobola n'empangisa mbyolenzikoowa obudde ne bamuleetawa ne bamuleeta ne mulago ne bamukolako kadde n'atereera naye omulenzi okutuuka ne kati siddangamu mulaba n'essimu ye tebangako omugjawo ewaffe oli omumanyi ye omuntu gwe ndudde naye mmaze naye bwe kibanga kitono nnyo mmaze naye emyaka gisobanga mu kumina nkalippiro nyinza obutagenda naawe saddamu mulabako era ebintu ebyali mu mmotoka yeri piki eri gy'olabye wali n'engato ze zennyini ziriyo omwo mugundi omu kiveera ekyo bino byoze nabyo bitudde ebyo byennyini ebiri ku piki n'engato ze mweziri omulenzi yaddamu omulenzi yabula olina ebintu by'oyogera eyumuga bigatta eboozi kubanga kati waliwo ekiveera nkirayoze nakyo kiri ku piki kirimu bijanjalo mulimu n'engato z'oli naye teyaddamu kulabika ye yabulira awo tewali yaddamu mulaba abantu babiri abakubulako nga tudda mubawuliza waliwo n'oli yali rasta rasta naye yabula ani muddakiika ezo n'abulira ddala ku ddakiika ezo nze yavaamu omulamu ekintu kyaliko ekyankosa kye kino mu akisidenti eyo tewali kirala siga nti nawunga n'addayo yaddayo atya teyalinaamu yadde n'ekikumi kalipiro katukulina otunyumirizenga ogenda bantu babiri bakubulako twali twakayisaako ono oli bwe twamala okwekuba ekigwo n'omuntu oli tetukuddamu kutunula mabega tetwalabawo omuntu yennan'ono omulenzi teyaddamuatuliriza kalipiro nze mumanyi ayina emmotoka z'ebbiri zemmanyi ayina endala eri gye yatugamba nti yetambuza emirambo gye oba abafuube nga abaziikudde ayina n'endala aria eriko ekigambo omumpembe aria yeyaggwawo era wemukubiridde addaga badde ndi bizabiza wano ndi mugalagi wano nemwesirako nemugamba jangu wano badde ndi awo ngaatuse ne booda ngaemabega waliwo akafuluusi akakutiya bakabiseeka bakazenno mba nemanyi seminti omutwala namugongo genda kugira bintu byo era mukutteko obwendiawono seminti kiki obadde mubijanja nengato zoli yabula n'engoye ze nkyazirinewakan'engoye nzirinkatukulinda otunyumirizenga tujja kugenda wembadde ndowooza kubanga era tajjayo bulungi okijjayo bulungi nga tukyetaaga sirabaza bakimba ngenda nze bwe ndowooza owa boda ate tagenda kuddawo kunno n'engato ogenda zira ebigato byemu ebiri biniigiina mulimu n'ebigatogato ebiramu ebiri omu mubijanjaalo
Why Moto Gaba Jiris Joe? Baji Joe Police Johnny Vajirita Catavin David. What is your idea? Baji Tis a breakdown. Vajirita Mugara Jacatinga, you know, could jam away into Vialim. Vialim Nensa, ye and Yingo in Jajina. Tadangamukum could be that. Nessimu yet a dangamukubaco. Mopaini. Mupaini, na yono gwengu bida ngambi ya koma kumuuliza mulundi gwali gumu na amu gamba yali yaduke yomunsiko na ye nyinde yada muku muuliza. No kutuka ni kati ya bula. Kati wiki zili ezi satu. Elame lechizo kwa chise wiki satu ngu chinga mati wa kwa accident. Wade ngu chinga mbaga kwa WhatsApp. Nga sifu na abudi mkwata. Wiki singa satu nga abuzi. So. Kalipi. Oli church tufu. Nzega nyini kalipiro mumpembe, the devil hunter. Nsite tuke chisele kujaji kubantu wababula from nowhere. Kubanga bakabula babidi. Abantu uliriza nsaba, basavile mama wange, mikono sala, mama wange aine chinde chimungi wamo musai, ebintu byale mokunkwata, kati byalumba mukadde. Kwe mba denge zako kuzimbida. Mama wangati alimu mieze ebiti. Aliwansi. Obulwadde wa gana. Nenzeke nyini kalipiro. Nerinyo liuli la kalipiro. Kalipiro erinya dene nyo. Erinya liulibuze bebe kuru. Kalipiro erinya chintu kinene. Bebe kuru ya yalikuwa. Kwa nyama walipa kubasi. Bebuza. Ne bebe kuru alimanyi. Ne bebe kuru yaliimba nako. Erinya kalipiro. Zegola mawano. Kalipiro. Bebe kuru li, erinya chigambo chinene nyo. Kubanga tewali chende chisewa kuneri pako. Nze mna ndi muntu mkuru. Nebe ereda mwa, doya gangu limbe. Olaba ugomu bili. Gogu laba. Olaba chiwa. Nabe visale sale. Wano bila. Webe ereda mwa. Nze nebe ereda mwa ngomu gezi. Nato nimirizaka tata. Mukama yebali kukuma. Amina. Nena o ino genda yogo, bato inabuzivu. Teo yo, wali oleta ya inabuzivuchi, yeyabula. Oli, engero jeyabula mu, wana gambo, ne atene echira la kuhu budete, wali uo motoka, ya himi randine tuto mtu. Nze samu laba. Tuwa unganze natoba nze ka, ile motoka ya kutuko kuvayo. Kale tunabiraba mwa bibada yakwata ya mtu gobele la sema embozi ze zichakwaja buli wetu abantu baku omwagaja buli woyo ya ababuli woba ne chipya ngatubaleta ne tubogera era jempite yo bangamba ne dua kalipiro gwetula gwetulira ku radio sima yes. Na magamba yenze yes, naba muse bali bamanya kalipiro musajja munene nyo walone ya ngamba kumavuta kusheru kalipiro asiye gwe kalipiro gwetulira wanu siye gwe oli kalipiro musajja munene nawe Number. Inga wakale siye nza tena. Anyway, dea ziza. Yes, sir. Ewa nyewa li dedala. Amina. Mukama kumi. Amina na wa kumi. Amina. Mm. Kale, ata kumi na pelaba kumi. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.